Amukwano gwanga ndaba esawa zino abantu bebo bali kukuwa balinze president wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kiri amakuwa na abantu banji balinze omukulembeze wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bebo abantu olaba bali kukuwa balinze president wabwe. Kyekyo kyakabi etuvudde baba mulikiriya mubali kuwagira president. Kyekitambula mumira sana fomulabye. Kyekyo kyenyini abantu balinze president Robert. Kyekyo kyenyini abantu bali kukuwa. Abantu bali kukuwa balinze president wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. President ajja abantu babo bakyali kukuwa. Kyetwagala bategeeza babuza president alu. Abantu bali kukuba ku bizimbe waggulu yonna balinze president. Tuva Masaka naye raba ekiri ku kkubo abantu balinze president wabwe Kyagulanyi Robert Ssentamu. Ekyo kyolaba gemanyi g'abantu. Mumwagala president mpuga mumugamba ki? Kyekyo kyenyini mwebale abantu babo labalavu muli bize Kyagulanyi Robert Ssentamu. Eyo lavu kyolaba abantu bali kukuba wano bali nabingo wano wewamwe Kyagulanyi Robert Ssentamu mwebale kumwa kyekyo kye bebo tuva Masaka gamba gumpuga kulingana matako mpuga linga ki kulingana matako tuva Masaka president ajja wali awo mabega amanye abantu bali kukubo eri ku bizimbe waggulu yonna kulengera abantu balinze kyekyo people power amaanyi geego ekyolaba beebo abantu baabo bali kukubo president ajjawo mabega naye abantu bali kukubo bamulinze omwagala abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mukwano gwange awuliriza mu mira sanafu njakulagako yeye gaali y'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tuli mukuva Masaka abantu baabo bali kukubo Bobby Bobby people power our power gwe gamanyi g'abantu abantu bali ku kkubo balinze president wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omulungi alaba mu mira nsanafu njakulaga nti abenjeyo ziizo bazikutte abenjeyo baabo abenjeyo ayitewo mwagala bangi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Baba abavubuka bali ku kkubo balaba omukulembeze wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. People power our power abantu bali ku kkubo gambye ekintu ki ndabiramanesokukamu abantu baabo kyenjagala okulagako mukwano gwange tuva Masaka naye abantu bali ku kkubo baaniriza omukulembeze owa Uganda. Mukwano gwange nja kusigira ekifaananyi Mr. Bitaanu wenjogerera alabika abikiddwa Masasi Mpuuga era gwe awuliriza nkugamba pressure y'amaanyi vibe ebadde y'amaanyi njagala balaga jamu akutte ku luguudo lw'e Masaka kubanga amaanyi mangi ekyo njagala okulaga obutawuni obw'enjawulo kyetusanzeeyo kibadde kikambwe. Mukwano gwange awuliriza mu mirasanafu nja kugamba Kyagulanyi masannyalaze era abadde tannakkiriza kikwatako baŋŋambye ekiri awo ebusegaawo ekiri ekyengera katubantu kyaliko mu kitoogo naye ng'omukulembeze waffe likodi gy'amenye gwe mukwano gwange ali mu diaspora nkugamba tojjaako kigere
kubanga kambala geko wano murabe kubigenda maso na yenga ekiriwo matasi mpuge sayo na inzo zikibwa kubanga ayibo abasia zabo wa baby wanika ne mkulu we musiazi matasi mpuga bulike waloza wa chitalo nezi zembi bagamba nemba gamba Bobi Wine masanyalaze nalabula abavubukabo nemba gamba yonabye bakola tebagenda kusobola musajjono because I know Bobi Wine. I've studied Bobi Wine for 7 years emyaka musambu nga ntegera amanyike kati mweche mulabye ko kitono nengu sigira ekifaananyi ekiri eno Sara Kamula alikutumiddeko naye amaanyi mangi baganda bange tutambudde oluguudo lw'e Masaka tulutambulidde sawa munaana sawa munaana kati kambala ke njabalagako wano akebuddo akebuddo nawo abantu akebuddo baabo bali ku kkubo bali nze president Robert Kyagulanyi Ssentamu omwagalo w'abangi so nja kusigira ekifaananyi mukwano gwange ali mu diaspora ali kannabulemu mukwano gwange ali egomba ali awo ebukalagi otegeere kye bayita amasannyalaze gwew'emityana tujja kikye twagala bagamba Museveni mutiitizi ne gavumenti ye n'ekitabani kye kyemuwozi bagezezzaako okuziiza Bobi Wine ogenda mu tawuni e Masaka badde baagala kumutta kakanisitaani kaguddaawo nga ku luggi Katonda zisa bibye bayagadde omuttira ekyengera naye ne tukola buli kyonna ekisoboka ne tuleeta amaanyi ag'owansi n'ag'o waggulu bano abasajja batemu bulijjo bamuziiza okgenda mu bantu nenze nabagamba I know this is God's chosen Katonda yatulondera omukulembeze ow'amazima akubye empuga e Masaka badde bamutidde ku welokamu ne Katonda nazza ebibye kati gwe mukwano gwange mpulira zino ensonga za ddala bino si byakusaaga baŋŋambye ekiri emityana batandise ddottimba ebitooke akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi kubanga Katonda essaala zaffe yaziwulira twabonaabona nnyo ku mirembe gy'abasajja abaasooka abasajja balidde ssente basajja banguzi abasajja ne batulimba mpuuga yeddukanidde mpuuga ali ku mbeera ezibu na bedi gambye badde eri baana bakulaivu baga mwana gijjeeku mukyalo n'agamba mukama wange ekintu kitabuseraba ekiri mu Masaka bamuyisizza mukyalo naye amasannyalaze ne gakola ki ne geeyongera baganda bange Mr. Bitaanu njabaako ku isitole we maasaawo ŋŋenda mubawa naye raba bafaaza base bavudde mu bigo basista ne bava mu bigo ne bajja banange ya rabbi ne bamusabira olw'omukyala ayina emyaka 75 ase namugamba nsonyiwa mpuuga yali yankola ki yampuuza naye taata sonyiwa bwenna bakadde bali ku nze bali ku ggwe mpuuga n'abeera nga bayisizaamu n'ebizindaleyo mu kyalo ne bagamba abantu Bobi agenda kubasanga mu mayumba gamweno temugenda mu tawuni naye beewuunyiza ekyo alaba ekiri ekyengera Katonda wange haya ya rabbi lindako omwana wange wa kamera njagala zoominge bulungi naye nga nja kusemberezaako ekiri ekyengera ate jjukira we twabadde tujja era kye kyabaddewo abantu baze busega sawa wano Uganda zigenda mu ttaano naye abantu bakyali ku kkubo balinze Bobi Wine kati gwa musiro mpaka paramenti yali yeebuza amagezi nodda mu kwebuza obwongo kikyotalaba kambalage People power! Hey Joe, people power! Our power, abo bantu! People power, mugene pola pola! Abo bantu, wali nso mkulembeze wabwe, Robert Kyagulanyi Ssentamu! Abo bola abo bantu! People power! People power, President ya Joe, balaba! Wali kukuo, aja! Oyo Kyagulanyi aja! Chino chini chenge aja! Aja mwagala wabanchi! Robert, yo people power! T-shirt bazambadde aja president yabagala nnyo kibabale kwa aja kyekyo kyennyini leeta ekifaananyi kya president libyo mbibawadde ebifaananyi bya president mbibawadde ebifaananyi bya president mbibawadde ngenda bongera endala ebifaananyi bya president gwamutulaze obwagazi yabakiri eno banange ndaba abo bakyala bali kukuwo balize president balize Kyagulanyi balize Kyagulanyi sawa ziri mu ttaano ipo pawa semba endabwamu baba emuwawe bano bonna bantu balize president waabo ipo pawa ipo pawa ipo pawa ipo pawa abo bonna bantu abo bonna bantu balinze omukulu ajja
balibo nabantu ebifana nyirilyo walabye abo nabantu bali nso mukulembese wa ebifana nyirilyo tuliwa wadde baliranye president chakulanye abo nabantu people power doing nani kecho tuli chengera abantu bachali kukubo baliranye nani ebifana nyirilyo people power Awa kawa, chakari, senga awulijua ugula umbalaga abantu. Dinda kukati, kale gulenu. Mwa, nzibute wana. Awa, atibasobula. Abantu wabo, bali kukubo, bali ze president chagulanye. People power! Awa power! NUP! Everywhere! People power! Awa power! People power! Awa power ifana nyibibyo! People power! People power! Abantu balinze mukulembeze waabwe Robert Kyagulanye Ssentamu tuva Masaka ekyo kyolaba abantu bakyali kukwe abantu bakyali kukulugamba wali amaaso abantu bava baabwe ndi mukulaga bakyali ku nguudo balinze omukulembeze waabwe Robert Kyagulanye Ssentamu bajaja yuyawo yuyawo Babo, Baba abantu bali kukubo baliranye people power balinze omukulembeze eriyo nakyolaba abantu bali kukubo tulikyengera mukwano gwange alaba page ya mumiransanafu abantu bali kukuba enduulu eringa enduulu balinze omukulembeze waabwe president wa Uganda mwanyinase nkutumiddeko ya Amanda Kamere nkutumiddeko mukwano gwange mama Namu nkutumiddeko ekintu kyolabaawo abantu bali kukubo Balinze mama namu awe yuke nkutumiddeko mukwano gwange Uganda is breeding kyekyo kyennyini nayenga abantu mugabagabira ebifaananyi people power abo nano balinze president waabwe Robert Kyagulanye Ssentamu nenga munange yeye ensonga emmotoka president yuno soko ogirawo mbalage ku mukulembeze yeye mukulembeze waffe Robert Kyagulanye Ssentamu ajja ayagera kuyitawo Mubere nga mumulaba nayenga kyekiri ku kkubo kikambwe ennyo nabagamba dda bulijjo mbibagamba ne mulowooza omusajja ono ali mu kusaaga ali mu kweyogeza naye nze namumanya oyo Katonda amusindika yamuyiwako amasannyalaze kwano gwange kibadde Masaka kyamaanyi nnyo olunaku olwaleero ze nakkiriza dda neggwe abadde tanakkiriza ke kaseera otegera akabiri ti ka Uganda ye Robert Kyagulanye Ssentamu mbuga asindise bumbega bwe bwaba yasose naleeta bumbega bwe ekiro mukyakalanye abantu baffe nampuuga n'akwatagana obusajja bwe omusajja mu mutwale eri mukole ki naye ekiri wano mukwano gwange masannyalaze gokka maanyi g'abantu abantu bali ku kkubo abantu tebanavaako bannaye buli katawuni bwe tubadde tuyita abantu bakyalemedde ku kkubo naye nga tubagamba mu miransanafu ayagala okwogera ne miransanafu namba yagere 0702-22-2758 era nayagala oteekako data namba eri 0702-22-2758 naye nga president essaawa zino abantu bali ku kkubo abantu bali mu kweyala bali mu ddwera kati mpuuga ali oyogera kimuwoozi muwoozi oswadde nnyo Museveni oswadde nnyo n'akabinjako tugenda kukyusa Uganda tugenda kulwanirya Uganda mukwano gwange abantu bali ku kkubo amaanyi g'abantu gave nako nkulabidde abaka paalamenti abaali baabula bonna kati badda mu layini balaba amaanyi nabagamba never and never kusanyisa amaanyi g'abantu ekitegedde okubira mukama engaleesa amaanyi bafaaza bazze babishopu babaddewo abaawule babaddewo abasamize babaddewo abakyala abakulu babaddewo abakadde tudduse n'abantu emisinde mukwano gwange kankusigira ekifaananyi twatuuse ebusega zabadde ssaawa nnya nedakiika bbiri ebusega nga wali abantu nkuze nga sinakutwala busega twabadde ku kitebe ekitono ennyo ekitibwa president yazze n'abantu abamuwerekeddeko abavubuka abakulu n'abakadde nga bawerya ddala abantu nga bitaano naye busega wakutte buli katawuni nga wakutte abantu ne basimba ebitooke ne bateekawo emikeeka kino nakoma kukiraba ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kino kikutegeeza ki Bashir Kazibwe kakubugumye Ssebbona nakulabudde nalabudde Medard Ssebbona kati omuweereza ku data enamba y'okuweereza data erizo 702 22 2758
Segona gakubugumi. Abantu ba MP abalala bakoze Segona gani okujje Masaka. Segona president naita mu constituency ngoli ka flat awo tulaguru. Mwana wange Segona omusajja omulabye. Medad Segona omusajja omulabye. Bino bye nagamba Segona nti va mu kwebuzaabuza. Ago ge maanyi g'abantu muganda wange tetunatuuka waka. Naye ekiri ku kkubo baganda bange abantu bali ku kkubo beeyala mu kkubo abaana abato tuyise mu masomero bwe bobi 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 kyagula ng'abaana bayimba badduse mu makirasi muganda nga agenda okuzanyisa ekintu kino kyoliko osaaga waliwo omu owa DP block owa TP block bamuyita Samuel Kayayu munnamateeka olunaku olwaleero azze n'agamba bannange mutusonyiwe bali abasajja ba mukaaku bali akasente kaabwe n'otunuulira Bigirwa Moses amaanyo gawulidde muganda wange Bigirwa Moses Museveni gakubugumye Muhoozi gakubugumye mwabadde muloza ekisaawe tekijjule oyo ye Kyagulanyi Robert Ssentamu Mitema mukwano gwange nja kugamba ebigambo bino naddala gwe omuvubuka ono ke katike k'ekibiriti ke tulina era tugenda kyusa Uganda abantu bali ku kkubo nange mumirasanafu ntuseeyo ng'amaanyi mangi mumirasanafu baganda nange mbagamba bwemira ku maanyi g'abantu toswazibwa ali atya Honorable Muhammad Ssegirinya tumiddeko ali omukyala agambye wano asala please help number where my daughter is dying from malaria munanga atoze kusaba wano nze kusaba muganda wange tuli ku nsonga za kujjako Museveni munange oze wakyamu osiwa kyamu leka tukusabira omwana waawo ne mukwano mukama akutaase ha labe kiri ebusega mama ha bana y'abantu bayagadde Bobi Wine nze katongole mumiramwe yes daddy bisuseko nenga mbagamba bino nze sibyewunya I know Bobi Wine mumanyi kyazito wankimanyi nze ze ndabula mpuga namukubira essimu ne mugamba Mr. Bitano osazeewo tukuziike katulwe tumumaliriza olumbe tugenda dwabya munnaku nto tugenda bagamba abedi bwanika obowe bulevu obweru omanyire Kyagulanyi bagenda ne beyasamya tajako ja Masaka kati azze wali ewamme wennyini n'abyogererawo ne mubiraba kati wakadino kambabulireyo olaba waliwo obunnamawulire obwakola press conference ne bujja ne bugamba kakati tetemugenda mwatukubye tubabaanize waliwo obulese kamera nziku tent ne mugamba siye gwe nti ye kwajjawo kamera tetwagala ababu aluwa babuza aluwa babo bali ku kkubo baagala mukulembeze waabwe people power our power ago ge maanyi g'abantu muganda wange togazanyiranga ate mbadde neeraganze abantu bali mu kuwaga neeraganze naye nga bannange g'amaanyi g'abantu wegali naye nga njagala okutumira ku Sara Kamulali Madina ajala ntumiddeko mu mukwano gwange wenna andaba ntumiddeko muli mutya mikwano gyange Julius Katongole Aisha Kimera ntumiddeko amaanyi kibadde Masaka ngenda kibanyumisa kubanga kino kye kigenda maaso ezo nabasi ziva Masaka ezo zolaba babo obalabye kabaka oyo kingi saa oyo kabaka kingi ngakomawo ekyo kye tubagamba ge maanyi g'abantu nenga muganda affe kingi saa bamuganya okuyimba abadde ayina shoye abasajja bali mukutya abadde ayina shoye kingi saa abasajja bamuganya okuyimba abadde ayina okuyimba ebukoma nsimbi bali mukutya kano ka gavumenti tugenda kasuula nze nabagamba Museveni ku myaka gyalimu yo yatandise okulowooza eggulu n'agamba naye mbw agenda muggulu eggulu eryawa nze nenkusangayo wallahi sisobola kulikiriza naye nga mukwano gwange nkusigira ekifaananyi ekiri ku ground wano nga tuva Masaka naye nga twongera okwebaza mikwano gyaffe gyonna abagezaako okutukwatirako okulaba nga tutambuza omulimu guno kye mbasaba kwe kwebeereramu ku kyolabyeko obuli bw'enguzi abantu babukoowa abamuddeyo ne mulimba abantu tuva Masaka ensabede nyebekyebekye naye nga taba kuwa Bobi Wine waliyingidde paalamenti wali tojja kuyingira so ensonga emukwano gwange njawo gitegeredda bulungi era okimanye bulungi kubanga ekyo ekisinga obuki obukulu naye nga g'amaanyi mangi kyo njawo kutegeeza Mr. Bitano wasuze mu musabire omubaka paalamenti nga tolabiseeko Masaka ng'oli Uganda ebibuuzo bingi oyina obiddamu kubanga bino si byakusaaga
baba na abantu kamba balage obedde abantu banga katonga ati waganye tira people power babo nenyimba bataddeko checho balinze president babo kumakubo babo kumakubo balinze people power amani gabantu mwebale kubera wa balinze omwana abanji omwagalaba checho balinze omwagala abanji kyagulanye Robert Sentamu baba abantu bali kukubo ba mama bonna balinze kyagulanye Robert Sentamu wano magamba tuli nsanji ogalabye amanyi g'abantu abantu bali kukubo balinze president wabwe Robert kyagulanye Sentamu ago gemanyi g'abantu kwano gwange tuva Masaka kyenjagala okulaga kyenjagala obbalaga kyenjagala obbalaga mubere nga mukiraba abantu baabo bangi naye nga mukwano gwange nansonyi eddoboozi ligizeemu katini naye nga ffe wetuli okubaweereza obbalaga ekigenda mu maaso ezonna booda z'olya zaaniriza mukulembeze ewalwa ngambe katongole naye nga temumpaka data mumpeereze ku mazzi nyweko ampandike wano enamba owebiri olukumi munange gumanye olwaleero kyekibadde kyawe malekukamaye kufuna wano ku mazzi mwana wange byansi byakuleka people power abo bonna boolaba balinze president kambalage wano obalaba baabo bali ku kkubo people power obalabye wano ndimu enamba yiyo katongole Julius abantu baba no baabo baba abantu baabo yiyo balinze president ago magye gaffe ugalaba abantu bali ku kkubo ku lawundi balinze omukulembeze waffe Robert Kyagulanye Sentamu tuva Masaka gamanyi mugalabye timu kafiti nomuwulira bubi timu futwa muwulira bubi banange raba ekiri wano labagwe baboda people power obalabye power balinze president eri ku kkubo yonna bamulinze omwagala abangi Kyagulanye Robert Sentamu kwano gwange wano mu Uganda essaawa zigenda mu ssaawa ttaano naye abantu bakyali ku kkubo kikulaga ki love mutual love eva ku mutima nkyogere nti how can I explain it love eva ku mutima n'abazungu bonna mbategeeza nti amasanyalaze mangi mamukwano gwange ekyo kabinja kali naye nga ssaabasajja kabaka twongere okumusabira kabaka ffe madina ajala tusabire kabaka naye nga tuva Masaka mukwano gwange hipi buloko bawulira bafa aba dipi buloko nabo webali naye nga amaanyi g'abantu mwebale nnyo mwebalire ddala mugana wange kyekyo kiriwo naye nga mityana tubasaba musimbe ebitooko okutandikira ddala okyengera bayitawo ojwa wano bulenga busega butandikire na busega kaleerwe tujja kuyita awo musimbe ebitooke ab'e Masaka balina kye bakoze ewaffe Masaka tulina kye tukoze ekiyenjawulo buli katawuni nkugambye twa omusajja bamwaniriza kuva ku kitebe president Kyagulanye Robert Sentamu Bobi Wine olwaleero lubadde lunaku lwa byafaayo mu history wa Uganda you not this day mu byafaayo bya Uganda wa Mr. Bitano wasuze yejjusa omusajja yakulabula nagamba mpuuga tegedde ebitaano wabijjeeyo kola ebyakisajja kikulu kale zaayo ebitaano ebyo obaliza ininga osigaze ekifo omusajja n'aloza w'amaanyi essaawa zinatuse wali ne maama waze maama wa aze ku kisaawe nze ntidde n'okutya maama mathias abadde wali naye nga kyembagamba kiri ekintu kimu abedi bwanika mujja kkakasaga babagumye oyede naye nga data omuntu yenna ayagala okutuwa ku data enamba eri 0702222758 Esther Nabunja agambye olukamu baka comrades naye eyali amujamuli maanyi mangi
tuli mukuva Masaka abantu bakyali ku kkubo abantu bakyali ku kkubo ensonga mwino gitegeera tewali kusaaga eyo ge bayita amaanyi g'abantu eyo National Unity Platform Momomomo Peace agambye mukulikeeyo olyotya Momomomo Peace tumiddeko oli bulungi mikwano gyange mbatumiddeko bashagala abali mu byumba bya Buwalabu mikwano gyange abali awe UK mbagala nnyo bamaama bataata abali awe United States of America mbatumiddeko ne baba ensonga yakweberamu tobe nga tunula ensi yaffe namukadde asse bannayuganda asse bannaddiini Yoweri Museveni tubeere nga tumujja mu ntebe eyo gyekyangira kyangiramu naye nga ga amaanyi mangi okulaba nga tubagamba mu Saudi Arabia Robert Roberto ki Saudi Arabia egamba ki onkyaye nnyo muganda wange naye nga ekibadde Masaka ngenda kibasigira olunaku lw'enkya mbalageko bye mutalabye mubeere nga mubimanya ne kadata tujja kuba tukafuna inshallah tulabe nga tubasigira ebintu tubale tulina okuwerekera omukulembeze gwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bo ku makubo bakyaliko obambalaga abantu neze simanyi kyakukola kubanga nasalawo mbaweereze nasalawo tukyuse ensi Uganda nasalawo Museveni n'ekitabani kye tubeere nga tubanyalisa paka kuwulira bubi owulidde oye Kyagulanyi Robert Ssentamu Bobi Wine president wa Uganda bannayuganda gwe mwasalawo era ne mugamba nti tukulembere oli muzeeyi nabba akalulu n'ebyo tebibatiisa biggwa kati bampuuga bali eyo basajja bato bavudde namboozi amukubye bonna banne bamuwanga kivumbi olaba badduka kati asigaddeko Joyce Baagala Joyce Baagala sikutegeera era mityana bwakuleka omanye eggaali ekulese nabagambye Bobi Wine train Bobi Wine train where are you now ganange tuyingira kyengera tuva Masaka kyendi mubategeeza tuyingira kyengera nenga gamanyi mangi kikakatako gwe okulaba nti owesigalako nobeera nga owereza eggwanga kwano gwange Mr. Update Muhammad Segiri nyakutumiddeko chairman Nyanzi Mutu wa watu tumiddeko agamba atya Senga Kathe Namuleme tumiddeko nawooli namwe mwenna abaliko batumiddako nembebaza emirimu gye mukola kintu kyamaanyi nnyo people power gemanyi g'abantu naye nga abantu bonna tubebaza naddala abatuyamba anti katongole munnange naye gwe Florida mpa ku data yagala kugwako data prior expenditure tukozeza amaanyi nnyo mpe ku data tubeere nga tutambula da bulungi naye nga mbatubagamba mityana wa lunaku lwa kubiri namugongo wa mande president namugongo ajja beerayo ate olumala agende emityana kati kibakakatako mwenna okubeera nga mukola ki mwebeereramu nze nakola gwa kubaweereza naye ng'ali atya muganange Fred Lumbuye Kajubi tumiddeko abantu mikwano gyange egy'enjawulo ali atya liita kalungi awe Berigium liita kalungi Berigium tumiddeko ali ata Jessica Nandaula oyo mami wange mwagala nnyo naye nga mugamba kya mama Kevin Switzerland tumiddeko Sister Rose Michael of United States of America tumiddeko netumira ku mikwano gyange abava mu Lubaga South Constituency abantu b'e Kabowa abantu b'e Natete abantu b'omu Ndeeba aba boda Uganda yo namba tumirako mwebale love gyemulaze president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bamama bali mu Butale love mwebale bannamasaka abantu b'omu Nyendo banange mutusonyiwe baganye batulemesezza okuyitaawo nera love mugikoledde ddala bulungi abantu b'e Masaka kyemukoze big up temutuswaziza nenga mbagamba nti olutalo nga luwedde tujja kwambala engule jabawa ku bintu ebimu ebibadde mu kibuga Masaka mubeere nga mubitegeerya ddala bulungi nabongo nasulu nkutumiddeko agamba ta nayigaga Sheira azioni mwerere nkutumiddeko naluwama alima ali atya Kaunde Sheriff nkutumiddeko muganda wange musigale ku masanyalaze ga pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ali njaga kufuna kikomando wano naye nga gwenjala ennuma kuva ku makya sinalya yafuna kikomando n'otuzi mbeere nga ate nkomawo mbalage ebirala muganange essaawa ziweze ttaanu wano mu Uganda zigenda mu ttaanu kiba kitegeeza ki akakomando kayinza okugwayo bibo pawa byo byennyini.